pulezidenti w'ekibiina ki NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu yatongozza manifesto ye kwagenda okutambuliza kampeyini ze era yabadde esuula mpya by'obufuzi bya Uganda ekibiina ekivuganya okukolera omukolo guno mu bitundu bya Nkole. Kino n'okutuusa olwaleero kiwonyisizza abantu bangi okulaba Kyagulanyi ng'atuuse ku ddaala lino by'obufuzi bya Uganda mu bbanga ettono ennyo lyamaze mu by'obufuzi so nga bangi mu ntandikwa bamulaba nga talina lugendo. Ebyobufuzi bya Kyagulanyi bize byewunyisa buli muntu olw'obulipo obuwera bwazaabuuka okuviira ddala ng'afuka omubaka wa Paalamenti engeri gy'atongozaamu ekibiina kye era n'akiwandiisa mu mateeka okuwangula omusango gw'ekibiina n'okutuusa jjuuzi lwasonsuddwa okwesowolayo okuba pulezidenti era nga y'omu kw'abo abavuganya ku bukulembeze bw'eggwanga lino. Ono azatambulira mu buganzi obw'enjawulo okuva mu buli kitundu kya Uganda ekyesa abangi nga beewuunya. Ebyobufuzi mu Uganda bagamba nti Kyagulanyi wanjawulo nnyo kw'abo abazze bavuganya era enjawulo eno ye mufudde owenkizo. Okunnyonnyoka ensonga eno Tuwayizamu munnabyabufuzi era yali ssentebe wa DP mu Buganda si buli muntu bamuddu awulira n'ategeeza nti ebyafaayo bya Kyagulanyi birabikira kumpi mu buli kifaananyi kya munnayuganda owa bulijjo era yemu ku nsonga lwaki afuuse owenkizo mu kulonda kuno. Lwaki bamukkiriza babonyeebonye ate ababonyeebonye naye gy'avudde tyavudde wa mu ghetto. Abakuba akalulu abasinga bali mu ghetto. Abageti si basinga okuba akalulu abakuba akalulu ne population esinga eri eyo kandi bagamba nti aha naffe tufunye eddoboozi tufunye owaffe ate jjukira mu demographics bonna abasinga kati bavubuka era abasinga obungi bali mu ghetto bagamba nti ono ye waffe kati ye ddoboozi lyaffe. Ono ayongeddeko nti Kyagulanyi okubeera omuyimbi kyamufula ow'enjawulo ennyo ku bonna abazze bavuganya mwami Museveni kubanga obubaka bazayisa mu nnyimba ze bukwata ku bantu bangi. Sibuli bagamba nti Kyagulanyi afaananako abalala bangi abazze balwanira eddembe ly'omuntu wa bulijjo mu bitundu by'ensi eby'enjawulo nga bakozesa ebitone byabwe. Abantu baagala nnyo ebidongo kati mmeseji ye oyinza ogigeraageranyako kuyalako eddube ne Mariam Makeba bwe baalinga mu basosoze e South Africa aye najja agikola mu bikolwa n'avayo ne yeesimbawo n'agyongera nga bw'ayisimbawo n'ayimba abantu ne bakola ki bonna n'abasika era eyo n'eyo yonna internationally si kwesimbawo okwe naye meseji ye ng'akikubira mu nnyimba ye mututu mudde. Ennyimba za Kyagulanyi kumpi zikwatako buli nsonga okubira ddala mu by'obufuzi n'okutuuka ku mbeera z'abantu eza bulijjo kino abakugu bagamba nti nakyo kyongedde okumutunda. Olwere nga alina following y'ennyimba n'ababuli amakulu g'ennyimba lwaki yaziyimba n'agattako politics abantu bamukkiriza. Lwaki bamukkiriza babonyeebonye ate ababonyeebonye naye gy'avudde gavumenti nayo neegenda egwa mu katego ke kamu nti ono atajja atya n'emugulako oluki olutalo n'emwongera mutunda abadde akatambulako mu bitundu nga bisatu byokka gavumenti n'emugulako olutalo kafungula nkede weyakoledde eddala ensobi n'emufulya ddala kiki omulwanirizi w'eddembe. Wadde omuntu yenna ayinza okugamba nti Kyagulanyi alina obuwagizi obuwerako ekizibu kyalekedde kwe kulaba engeri gy'ayinza okukyusa obuwagizi buno buddembe lwasobya bannayuganda abaagala okulaba ku pulezidenti omulonde ayise mu kalulu ak'emirembe. Ku nsonga eno Tuwayizamu ne Dr. John Pokasujja omusomesa w'ebyobufuzi mu Uganda Matazi University enkozi n'akakasa nti okufuna omukulembeze omulonde mu Uganda kiza kitema bangi wadde nga bannansi baba babawadde obuwagizi. Ono agamba nti omusango guno si gwabo abavuganya wabula gwa gavumenti etegeka akalulu ak'ekigumaaza. Katumulaba abantu abasinga bonna abavubuka abaana abato bonna balowooza obubeera mu by'obufuzi tugenda mu byabufuzi kufuna ssente tugenda mu byobufuzi tufune ssente olaba abantu bali mu kutunda amayumba gaabwe tugenda mu byabufuzi kati omuntu atunze ennyumba ye n'agenda mu byobufuzi singa tugwa mu paalamenti omusuubira kukola ki. Kasujja agamba nti Uganda ekyali wala nnyo n'okutuuka ku kirooto kino kubanga abalonzi bennyini n'okutuusa olwaleero teyamanyi makulu ga kulonda naki kye bateekwa kukola okukuuma obuwanguzi bwabwe. Uganda we tegenda kukyuka okujjako ng'ekyusizza abakulembeze kati omujiji gw'abakulembeze be tulina tubadde nabo engeri gye bategeeramu Uganda ate si bweri kakati bakitegeeza nti abantu abo tebakyategeera abantu be bafuga. Olunaku lw'enkya buli kibiina ekitandika mu butongole okuwonja obuwagizi mu ggwanga era gye binaggwera nze naawe Robert Mwanje BBS Telefayina. Yavaawo mpitewo 221 era ffe tweyama omuku.